n'entuula n'endya. Natambulanga ne ngenda beti nakibuuka n'angulira omugoye ne ngulya. Wali ku dduuka. Where was the church? Naye nga bampaana era ndi muwala waabwe. Waliwo omuzadde azaala omwana n'atamanya bw'ali. Ne bwe nandigambye nti embeera yange mbi, yatuuka ekiseera n'eyabika n'egenda mu mawulire. Tewali bishop, tewali apostle, tewali musumba. Yanoonya Babirye. Ne lw'embeera omukazi ow'amaanyi oyo akyusiza worship mu Uganda. Sirowooza nti Babirye ne balaafuna ekizibu kiddira eri ekintuukangako. Saagala. Kyovola bambagamba nnyo. Maama wo tomulinda kukootwala ebimuli ku ntaano. Ekintu ky'ontampadde nga ndi mulamu, sirowooza nti ogenda kikolera nnana gwendeka emabega. Labbani yakolera, Amini Yakobo yakolera Labbani emyaka 7 ng'amunyaga. N'akaabira Katonda n'amugamba Katonda amponye omusajja ono. Naye nga buli embuzi we zizaala, zizaala temuli bitanga. Mukama n'amuwa amagezi n'amugamba kwata akati okasale kaggyemu ebigondogondo okasinde mazzi. Buli mbuzi enajja okunywa n'etunulako ejja kuzaala embuzi ey'amagondogondo. Weetaaga Mukama akulaga akati akagenda okuzaaza embuzi ey'amagondogondo. Era emyaka we gyaggwako, nze kye mbagamba mpuliriza. Bunvuma, bungerega, ate mbaagala. Singa sibaagala, I wouldn't be here. Singa sibaagala, singa nabatadda. Nfuba ne munfumita, ne nfuba ne munvuma, ne mbanga bivaako. Naye simanyi lwaki Mukama yantika omugugu gwammwe. Yandinnyambye n'agunzifuula ne mbata baagumu. Mbabuulira. Mbabuulira. Bweti bwe neesiba kuyunaga, ne nfuba ne nfuba, ne muntu agula paka bwe nagita wansi bweti. Era bwe nagita bwe kuyunaga n'ekwama. Ekitiibwa kya Mukama ekyo kyogera. Nze Babirye emyaka 12 bwe mba ng'ekkanisa tennyambye. Bw'oba nga waliyo omusumba asobola okugamba nti nze Judith yankubira essimu nga bamubanja. Judith waliwo omusumba gwe nakubira essimu nga bantwala luzira. Let me tell you this. Omanyi obulamu bwammwemmwe mukyali ku 15, 15 okaabira Mukama oli wano naye teri poliisi ekunoonye. Ekizibu kyo mukiriko ggwe n'abaana bali mu ntumbu ezo bokka. Tewali mulala akimanyi. Poliisi yali entwala. Walinaka wa high court wali. Nenkubira omu kuba bishop of bishops mu Kampala wa. Ntengo oli engeri gya nsusu utandabira ddala akola ki? Yangamba mwana wange guma bakutwale. Bulijjo abantu bagenda mu makomera ne bavaayo naawe ojja kuvaayo. Naye nkuba akafaananyi nina akaana kange kamu. Bagende bansibe. Akaana kange kano kagenda kulagawa. Nze Babirye ku nsi kuno sirina mwana wa mmange gwe nava naye nti ono mwana wa mmange tuli Babirye same blood. Kato yaddayo ne nsigala bw'omu. Kati don't even dare become another stepmother for me. Don't. Ennaku gye nnina saagala bumwongereko. Musumba mutumenye emitima, honestly. Oba nti mubamenye, nze mummenye. Kubanga kaakati nze Babirye sirumba muntu naye mbeeraga ne mpulira onayogera kiri onayogera kiri naye tewali amanyi Babirye bwe ndya. Tewali amanyi Babirye bwe ntawanye na Kampala wano nga CPS bampita okukola zi statement ne tupipira ne bechi oyo n'agamba tugende tofaayo. Bwe nafuna manager n'ayimirirawo bwe tutambula bwe tugenda naye nga Basumba tebakimanyi. Ebyo muliko nga tebakimanyiza ekyange kyavuna kyawunya nga kivundu kye Kampala. Buli musumba yakimanya. Kubanga ne Saalongo ntalo ow'e Masaka yapanga e Masaka. Najja n'agamba Babirye oliwa mwana wange jangu kusabire. Ye musajja yavaayo najja. Ntalo oyo.
ye yavaayo ng'agamba bibi ojja kuba bulungi. Ngenda kujimirira naawe ye ojja kuba bulungi. Singa yalina Kampala ntale yandigimpadde. Yandaga omutima naye nga taata naye talina. Era Saaro Katonda ng'akyali mulamu gw'alimpa ssente ndiggulira emmotoka ekyonkyo eyamu. Gw'alimpa ssente ng'akyali mulamu. Saaro ng'ontala alibawo obujulizi. Ntambudde naye olugendo akimanyi kendyako kaalyako. Lwaki? Naye ntandike ku zino weebale nnyo ddoola kikumi. Mukama agwa nnyo omukisa. Oyo bamuyita Ken Miziki. Tweyansisa nnyo Ken. Babirye nakaaba siina ofiisi ya Musumba gye ssaatuuka mu Kampala wano. Wamma Saaro ngo weeriire weeriire. Babirye nakaaba. Nange nina Abasumba bange gye ndaga nammwe mwinammwe gye mukola ki? Njagala okubagamba ekintu kino. Gwe mbanira gwe nkosezza. Ataddeko obukadde butaano manager. Bino bye twogerako Saaro ng'ontala ajja kujja emmotoka agibalage kubanga manager wange atunda mamotoka. So it's not a problem. Mulekemba bulire ebintu bino. Saaro. Bino bye twogerako Saaro ng'ontala ajja kujja emmotoka agibalage kubanga manager wange atunda mamotoka. So it's not a problem. Mulekemba bulire ebintu bino. Saaro. Wamba tugende mu maaso. Mulekemba bulire ebintu bino. Buli muntu yenna Katonda ina password egenda okujja woli ekuteeke waggulu. Naye njagala nkubuulire tewali n'omu agenda kwekaka kubeera waggulu nga Katonda takutadde eyo. Ekyokubiri, Balamu ne bwana akolima tewali akolimira Isirayiri. Ekyokusatu, njagala okubagamba emitima gyammwe egibeere pure and clear. Omutima gwange naguwa Mukama. Mbadde naawe ne mbatunya ne mbwatuka n'enkaaba. Abamu sibalabangako sibamanyi. Sibamanyi naye ate bye munjogerako binsinga n'obunene n'obuwanvu. Nabasonyiye dda. Abamu si mmwe era si mwenna naye abasinga mu mmwe. Kugamba muleke mbabuulire Yesu nkiddamu effumu eryamufumita teryava wa Kerode. Teyalina buyinza. Babirye mu nsi ntambula. Naye amaanyi Katonda g'atuwadde gasinga buli maanyi gonna agali mu nsi. Fetuli kitangaala ne wajjako amataala gano gonna. Emmotoka n'eyaka wali ekitangaala kidduka kyo. Amina ekizikiza kidduka kyokka. Katonda atuwadde amaanyi okumulisa ensi. Naye engeri gye tugenda okumulisaamu yagamba we follow. He leads and we follow. Katonda yamanyi ky'ogenda okuba ne kye ngenda okuba. Kyammanyi kiri kimu. Eddoboozi lye nnawulira Babirye nali ku lusozi wano. Saawa 11 ez'akawungeezi 1998 nga ntambuza bigere okuva e Makerere. Buli wiikendi lwakutaano ne tujja wano okusaba. Eggulu ne lyeggula bwe nti nga ndaba mu maaso gange. Y'eddoboozi lye nkyawulira emyaka 12. Terikyukangako. Kyangu nnyo okuliwulira ne limala ne libula. Era bwe libula kirabika. Era tumanya. Naye njagala nkubuulire Babirye Katonda nandeka waggulu esobola kusigalayo. Ekyo njagala okimanye. Bayibuli egamba weegendereze nnyo tokomanga ku oyo asikiddwako amafuta. Ky'ova olaba ntya okubakomako mwafukibwako amafuta mbesonyiwa bwesonyi.
Ekira kye njagala okubagamba kiikino. Yusufu yalina ebirooto. Naye abantu abaamutunda baavaawa. Abaasima ekinnya baali baawa. Abaagamba tusale endiga waakiri olugoye tulisiigeko omusaayi tugambe nti baamulidde baavaawa. Kyatta ekirooto kye. Ne Misiri yasigala ki abafuga yabalinda n'abafuga. Njagala nkubuulire. Ensi Katonda bw'akukaka amafuta ejja kuvunnama oba eyagala oba teyagala. Katonda gwenkaabiridde okumala emyaka 12 mpulira eddoboozi lye. Ate mumanyi. Mu myaka 12 sifunangayo musumba mpandiikira luyimba. Mu myaka 12 sifunangayo musumba ansasula ssente za studio. Mu myaka 12 sifunangayo musumba afunye kwolesebwa. Naga Babirye nalabyenga ogenda kukola bw'oti, 2:18 okole bw'oti, 2:9 sikifunangayo. Bishopu alibwa omu wano yekka, naye bangi abali emabegawo. Ensonga ng'ekwatagana ku Judith. Sizimanyi bulungi zonna naye nga zikwatagana ku Judith. Neene neebuuza, Katonda ntuusizza waneeno. Baaliwa nga sinayimba kayimba akamwaka asooka. Baaliwa nga nkaaba. Baaliwa nga nsinda. Olwaleero ansaasidde omunazaaleesi. Antadde waggulu niŋŋanga emboona, bakutta amayinja bakuba. Ebigambo bishop bye mwogera environment talimu Katonda. Nagira kunzita buli lukya. Era mbadde nga bishop nti bampa scholarship mu America, maze ebbanga nga siyagala kubeera mu America. Olw'ensonga nti siyagala mwana wange kulya mu mbeera eri, environment talimu Katonda. Naye olw'embeera mpulira ekirowoozo, nange nziruke nga be Ezekeri tubeereko eyo. Toneegayirira kuba oli nawe toneegayirira sirika. Because I'm not sure whether you are genuine or you're flattering. Ze nakowo bunafusi bw'ekkanisa. Njagala mwogera amazima. Bye bigambo ebimera binaga Bishop Kiganda namukubira essimu n'agamba ndi mukaawu nnyo. Naye nga mmenyesa omutima gulwadde. Omuntu tomumanyi, tamanyi bw'osula, tamanyi bizibu byo, tamanyi kitaawo, tamanyi maama wo, tamanyi baganda bo, tamanyi na bw'osuza kiro ekyo. Naye ali ku redi ya kufumita. Simanyi biro bye nsize mu buliri. Naye olwaleero ndi mu maaso gammwe. Abayimbi, abasumba, sirina gwe nali nnumbye mu maka gammwe. Sirina gwe nali nnumbye mu private life ye. Sirina gwe mbuuza bifa wuwe. Simanyi na missioni zammwe.